Yes, all right. Yes, all right. Nyongero kwebaza gwe yekumide ku Trendy TV East Africa, the number one online TV. Ekuletera buli update yonna yonna bayakagwawo mu bujjuvu bwayo. Ku mulundi guno, amawulire genkuletedde galaga nti poliisi evuddeyo neraga Ssabatemu Sheikh ey’adduumira okutta jeno Katumba Wamala era bamwogeza ebyama bingi nnyo byengenda okutuusaako. Ku mulundi guno kiraga nti ebitongole ebikuuma ddembe birabika bitaddemu amaanyi mu kulondoola abantu bano abazze batta abantu nga okwonoosaako kaweesi kuliko afande Kirumira n'abalala bangi nnyo abazze bafa. Ku mulundi guno poliisi evuddeyo neraga nti etukidde ddala ku muntu yennyini ey’adduumira okutta jeno Katumba Wamala. Naye nga sina kutuusa ku mawulire ago mu bujjuvu, nyongera okujjukiza nti weerabira okusubscribinga, teweerabira okukoona mu notification bell osobole okuba ng'ofuna buli update yonna yonna gye tuba tukuteereddeyo. Mpozi n'okujjukizaako katini nti w'oba oyina omwagalwa wo, mukwano gwo, maama wo, taata wo oba omuntu yenna gw'oyagala okuwishinga birthday nungi, gw'oyagala okuwishinga anniversary nungi n'ebirala byonna, commentinga bu commentinza one ekifaananyi kye, ate awo tujja kuba tukimukolera ku social media platforms zaffe zonna zonna, era ajja kuba musanyufu nnyo kw'ekyo kyonna bw'omukoledde. Kati nno ku mulundi guno, ebitongole ebikuuma ddembe byongedde amaanyi mu kunoonya abatemu abaludde nga batigomya eggwanga lino omuli omuli n'okutta abantu. Obulumbaganyi obukyasembyeyo kwe kulumba minisita w'emirimu jeno Katumba Wamala nga lumu omwezi oguwedde ogw'omukaaga 2021 era nga bino byakolebwa ekisaasi mu Kampala, kyokka wadde yasimatuka okuttibwa bamukwata mmundu batta muwala we Nantongo Brendah ssaako ne ddereva we Haruna Kayondo. Wabula poliisi egamba nti ekutte omutemu owookubiri nga naye yawandagaza amasasi mu kulumbagana jeno Katumba. Wampa Huzaifa amanyikiddwa nga Kanaabe alina emyaka 3 eyali memba wa Boda Boda 2010 yakwatiddwa ku kyalo Kikomeko mu katawuni ke Kalule mu ggombolola ly'ennyimbwa mu disitulikiti y'e Luweero. Okusinziira ku Kw’amyuka omuduumizi wa poliisi mu ggwanga munnamagye Meja Jeno Polo Kech, Kanaabe yali ku pikipiki eyali evugibwa Walusimbi Kamada amanyikiddwa nga Mudinka. Era wano tulabyeko enanga mu bifaananyi eby'enjawulo ng'alaga Kanaabe ono ennaggulu. Ebitongole ebikuuma ddembe mu kwekebejja amaka ge bazudde ebintu eby'enjawulo omuli pikipiki, ekika kya bajaj boxa nga myufu namba UEO 375 D eyakozesebwa mu kulumba jeno Katumba Wamala. Ebirala ebizuuliddwa kuliko ekikonfiira, ekibikka omutwe, jaketi ez'ebika eby'enjawulo, gilavu ssaako ne pikipiki endala bajaji myufu namba UDH 8888V. Mu statement ku poliisi, Kanaabe akkiriza nti baludde nga beenyigira mu kutta abantu ab'enjawulo abasukka mu 14 omuli Meja Muhammad Kigundu n'omukuumi we Sergeant Steven Mukasa oyo nno bamutta mu 2016 yali mwogezi wa poliisi Mugwanga Andrew Felix Kawes naye bamutta n'omukuumi we Captain Elau Kenneth ne dereva we Captain Godfrey Mambe wa mu 2017. Mu ngeri y'emu okutta abasirikale mu biru Hussein Kalungi Moses, okulumba chip jeno hardware enansana ne batta abantu n'okutwala ssente zisukka mu bukadde 3, okulumba amaduuka ag'enjawulo ne batta n'okutwala ssente. Okulumba jeno Katumba Wamala ssaako n'abantu abalala, Kanaabe yegasse ku bantu 7. Jukira yayogedde nti abantu bano bonna bemmenye wammangawo bonna omukulu navuddeyo nayogera nti be baba battasako n'okubba amaduuka ag'enjawulo okuli chip jeno hardware mwe babbira obukadde almost 300 millions. Kanaabe ono yegasse ku bantu 7 abali ku limanda mu kkomera ekitalya ku musango gumu ogw'obutujju, emisango 2 egy'obutemu n'emisango 2 egy'okwagala okutta abantu. Wabula poliisi egamba nti obwanga ebuzizza ku Ssabatemu. Wabula poliisi egamba nti
obwange obubuziza ku Ssabatemu abadde akulemberamu okupanga n'okutta abantu Sheikh Abu Ubaida Badil Din Bukenya, nga kigambibwa nti ayinza okuba nga akyali mu Uganda obanga yaddukidde mu ggwanga erya Congo. Era enanga alaze bulungi nnyo ekifaananyi ky'ono omusajja ngaye mukiraba okuscreen yammwe, Sheikh Abu Ubaida Badil Din Bukenya. Mu ngeri y'emu poliisi egamba nti abatemu abakwatiddwa omuli n'abattiddwa baludde nga babulabe mu bitundu omuli Nansana, Katooke, Matugga, Maganjo, Namuwongo wamu ne Kalule Bombo babombo Kalule. Era poliisi egenze maaso n'egamba nti okulumba jeno Katumba abatemu bamulondola okumala emyezi mukaaga. Imagine okumala emyezi mukaaga okuva mu December wa 2022 abatemu bano bamala ebbanga lya myezi mukaaga nga batambulira obanga balondola ku jeno Katumba Wamala before nga tebannaba kumulumbagana. Wabula Katonda yamuyamba ye na simatuka obulumbaganyi obwo naye muwala we Brendah yagenderamu saako ne dereva we bombi baafa. So tukyagoberera emboozi eno nga we nakugamba tukyagoberera amawulire gano mpaka gye ganaggwera. Naye kye nkusaba we kumire ku Trendy TV East Africa, tewerabira okusubscribinga, tewerabira okukona mu notification bell osobole okuba ng'ofuna buli update yonna yonna gye tuba tukutereddeyo.